Basebo ne banyabo mwenna abandaba abampuliriza. Njagala okwebaza ennyo emirimu gy'okola ate era n'okwebaza Katonda kkumya ng'oli mulamu. Ntwala omukisa guno kwaniriza ennaku z'omwezi nga 27 omwezi ogwokusatu omwaka 2022 mu kusinza n'okutendereza Katonda okw'amaanyi okugenda okubeera wano ku Supreme Worship Center ku Rabai Estate e Sumba. Tugenda kupeera live ku social media platforms zaffe era tujja kuba tutandika essaawa 4 ez'okumakya okutuukira ddala essaawa 11 ez'akawungeezi. Osabiddwa okujja na buli muntu yenna ow'ewaka okutegeeza mukwano gwo ate era ne mukwano gwo okuba ng'ategeeza mukwano gwe omulala. Tukkiriza okulaba obulungi bwa Mukama ku lunaku olwo era tukulindiridde, tukwagala nnyo. Mukama akumpeera ennyo omukisa, mubeere bulungi. Kama tusabia mayumba, awa motoka.